embeera neyobunkeke munaffe ekyagenda maaso kubanga ne mu kino kye bayita awuliriza ekye e Lebanon naye kenyini embeera bwetu bweri Hezbollah yekyali y'amaanyi kuba Hezbollah yekyalwana olunaku lwaleero Hezbollah esindise ebikompola 10 na kiyitibwa ekya Hezbollah okwolekera eggwanga erya Isirayiri ebivudde mu kino ky'eggwanga le Lebanon okwolekera eggwanga le bayita Isirayiri Isirayiri egamba okusinira ku mwogezi w'amagye gaayo bamuyita Yahaya bamuyita Daniel Hagali egamba nti bo bennyini tebannaba kubaako kyonna awuliriza tebannaba kubaako kyonna tebannafuna bonna tewali yafiiridde wakati mu bulumbaganyi buno abakulu bano bwe basobodde okugenda nga bakola mu bitundu eby'enjawulo ate nga waliwo ne ddooni ewanuddwa mu bbanga ebaddegeza kulumba ogutundutundu oguli ogw'eggwanga lya Isirayiri ne bagikubira mu bbanga awuliriza munnaffe neka ku ttaka Isirayiri wadde erwana ku ttaka e Lebanon naye era ne yeesanze obuzibu abajaasi baayo abala bataano olunaku lw'eggulo ekakasizza banfiidde mu kunanagana okw'okuttaka mu maserengeta g'eggwanga lya Lebanon gye batuukira n'aba Hezbollah mu butundu ogwo omwogezi w'amagye Daniel Hagali abadde annyonnyola agambye nti abajaasi baffe bano baafudde bonna nga bammemba b'ekibinja ky'abalwanyi ekyamagye ky'abakomando bwe bayita ba Goran Brigade be battiddwa wakati awuliriza mu kulwanagana okuli mu ggwanga erya Lebanon omwogezi ono agamba nti abajaasi baffe bannaffe bataano nga bali wansi w'ekibinja kiyitibwa Goran Brigade baafudde bano bonna babadde bakomando wakati mikwekato yabadde bigenda maaso ng'okolebwa maserengeta g'eggwanga eriyitibwa Lebanon agambye nti abajaasi bano bonna banfiiriddeko n'abadde adumira ekibinja kye babaddemu ayitibwa Major Ofek Bacha yabadde omuduumizi w'ekibinja kino tiyalusumatuse yafudde ono nno abadde omu ku basajja ab'omutawaana ennyo nga kuliko n'omulala bamuyita Captain Iladi Asiman Tovu naye tiyalusumatuse kwabaddeko omujaasi omulala bamuyita Tofim Ikwado ono nno yabadde omu ku batundi ku balondola entambula ya siginu babeeta bamuyita siginola wakati mu bikwekweto ebyo bye babaddemu nga kuliko Sitafu Sergeant Eliashif Aitan tiyalutonze nga kuliko omulala ye Staff Sergeant Yakov Hilal niye tiyalutonze ne Staff Sergeant Yehuda Adro ya Harom niye kenyini bonna awuliriza bafiidde mbikwekweto ebyo ebyakoleddwa mwatu Benjamin Netanyahu yagambye nti byonna byonna ebikolebwa abajaasi b'eggwanga lyabwe bafiiriansi yaabwe okulaba nga future y'abannaabwe ejja kuba bulungi mu biseera eby'omumaaso Netanyahu agamba nti tujja kuwangula olutalo luno lwonna wadde okusomozebwa kukyali kw'amaanyi era nga bwe nabagamba mu ntandikwa ya byonna mwaka oguwedde temubeere bagumu kubanga twolekedde akaseera akakazigizigi era ak'omutawaana naye tuwakasa byonna tujja bituukako mu buwanguzi bwennyini obwannamaddala kanzijawuliriza